Positive. I saw the order is expiring on 6 April. Yeah. But what about the other in which they said that there's another court order from High Court restraining you? I need you to have a gambia and you're less about Kanyama and Gamakumi and Sassin development in the school. What about wagato gene enju zombi te twagala twagala musayi kuyika ate sempala wali watalimu but the things of your process in Gambia, which we are suspected that there will be violence, no. And we verify both land orders. The other first, your order and the other order of High Court. Also, so together we just go to don't want to the general to see. Okay, it is okay. Okay, it is okay. Alright, I've had a concrete promotions. It's again a mass of one of Maka, Lakuna, the Bonabi, that's a lot of I'm going to go to the hospital.
kugenda maaso juzi emabegako honarebo baali bamufulumiza baali bamufulumiza honarebo yuru juzi baali bafulumira obuziina bwe obukola ki nga bamugoba mu maka gano naye olunaku olwaleero akomyewo n'akuba mpya era nga waali wano yagamba talina gyalaga paka musubscribinga ku Cookie Promotions ebisingako awo ne chairperson ow'ekitundu kino atutegeezezzaako nti bamuwaddeko ku audio bamulaze ku court order era gyeri wali ku kitebe kye ekkiriza honarebo Nabiira okutuula muno okubeera mu nnyumba until nga mutaaga omwezi ogujja kooti weesalawo honarebo ye mwali naye omwami we Ssempala taliwo naye nga waali mu compound. Yeah, it is okay. You bring it. Because even before the other party bring their order with their order. But before they talk to Babare, but we have not seen that order. Right now okusinziira ku byokwerinda ebiriwo ebisigadde mubirinde ku Cookie Promotions mwekuumireko mubeereeko musubscribinge ku YouTube channel tugenda kuba tubatuusaako ebivudde oba ebiri mu kibaluwa kya court order kyeyawaddeko honarebo Nabiira ekimukkiriza okubeerawo.